Emikolo ni mbaga kubuke de TV1. Njali mkulaba emikolo nembaga kura mkagaluno webali nyo webali lidala kansibenti weekend yo simbi yange simbi hira mbina msanyifu nyubu remanya nti ndi mkuweleza ata ni manya nti mnaina wade ya kade nunga matino kondave webali nyo webali lidala pampita sharita mtawe eno Saturday edition buna faba Edsons beba jiteka mu esente baga mati yongiro kuwe nangu kwa Edsons hebisigo vya Edsons bibisi inga Edsons herbal jelly Edsons apple hair shampoo walua wa straw berry walwono wa apple wa munazi samu munange mvirizo zija kubanga zira bikabulunji atayagalo kubera ngo kola caritage kuzesa Edsons munange cream relaxer wegambira nti munange kola kurairo kabulije mu room kaga tubera ni variety tikina kubera nga tetinolira oyino kweisa kola kuro orembaga boboli mugole embaga yetuse oyina kweisa otya oyina kuro lisobola kubera nga lukunyumira okitegera mukano acholva nyuma tukina kuchala ko mu maka kwa mwami no mchala bagolola Mwini mkwezi koze teguli yu, nga kayimba ka Bobi Wine. Mwini mungu koze keji singo obunji. Vana simako kutoi, nakolo kotebye nyanja. Atila munange, oluvanyuma, tubele nga tulaba emikolo jafe. Nurecho tula, okarire. Wabula chinyongolo kujukiza, chokuchala, atekono kwa chusemu. Abagole bafe, betuwalaga kukubukede. Munange boba joli, tukone kutu jetu kuchalire. Na ya tenawe alinama kago, kwa gama zemi yaka kuminetano. Nukwe yongira wagulu. Tukone ko, ichigende rachafe, chakubeza umaka. Atia makawe gana biranga masanyufu. Ni Uganda yona, hija kubiranga masanyufu. Kati umule mkatini, mkome wo, titandike programu ya fe. Mkwa garaji. Mchuzi, mchuzi, chokwa nida. Mchuzi, love you, tam tam. Penza lako ni tabasamu. Mchuzi, mchuzi, chokwa nida. Mkano, mkugama antike kasira, titandike. Hiranga tigena kubiranga tutandika. Nengirije ino kweisa mkulu na kuro rembaga. Oba oro kwa Angela. Episode bisinga, ochumanyi nti omugole tanyumira lunakure. Nenga abatalu nyumira ransonga ye ingirije isizamu. Uchitegera mkwano, akatula yotu kena kutunulida ingirije zo ino kweisa mu. Asolo kubiranga nyumira olunakure oro kwa Angela. Oba oro rembaga. Hiranga itiso kira jela oino kusoka ngo saba. Kumacha olunakure kastalu tukanti kwa Angela kwange kutuse kwa alwalero. Nti mpaka yange ituse ya lwaliro soko osabe fukamira wansi osabe ngoli mukakamu ate bosaba nawe ukiriza nti olunaku lugenda kubanga lutambula bulungi esala ejja kuyamba okubeera ng'oyita mu lunaku lwo ng'olutandise bulungi ekyokubiri mukwano abantu abakusembera leka babeere abantu abo abakugamba ebigambo ebyessanyu Ushegera abantu abakusanyusa baba mama nga goyagala abere kumpi leka yaba kubera okumpi baba mwana wo leka yaba kubera okumpi baba best friend wo leka yaba kubera okumpi tokiriza abantu bajja kugamba banange nno baddo chimanyi nti juice ayise obaddo chimanyi nti emmere abemmere tanna tuuka obaddo chimanyi nti wa video tanna bakujja ebyo byeso nyuwe tebikwatako bera n'abantu abo mukwano abakuletera akaseko ku matama nakuru lujja kubera nga lutambula bulungi ekirala mukwano kyoyina okukola kwe kwesonyi Okwesonyiwa kitegeeza ki nti tobuuliriza biki bigenda maaso eri bw'obeera ng'omukolo oyina abantu be weesiga ababadde mu komiti ababadde nga bakusegekera bw'obolekera omukolo bwe kituuka nti kubeera nti contacts z'aba service providers bw'obadde omanyi nga gw'abakwasaganya zijjeeko oziwa omuntu nti gwe ogenda kwasaganya kubukedde TV obeera nga gw'alina obakubira nti gwe ogenda kwasaganya kuba mmere gwe byejjeemu byesonyiwe Nyo kiba kikwatagana na sente nga omuntu alina okusasula balansi sigwe mugole wakiri zikwase maama oba zikwase omuntu omulala ekyo kijja kujjako pressure osobola okubeera ng'olunaku lwo because wadde nkubuulire ne bw'onaabeerawo ng'ogamba banange tumukubire ow'emmere atuuke banange tumukubire tewaliwo kye kijja kukyusa wabula okustressinga gye bali ababeera bakufaako ababeera babakubira gwe byesonyiwe buli kimu kijja kwekola era olunaku lwo lujja kubeera nga lutambula bulungi ekirala mukwano ekikyankala ennyo
nyinyo abagore yesimu esimu yo eyo mugore mukwano lino kujejjako esimu eyinzo kuchankalanyiza olinakuru anti bulemu abera kuba njagala kundagirira ngokwata njagala kola kino ngokwata nobuntu obutono nyobe basobola kwesolvingira bakubira go mugore nacho esimu sigamba anti ojijeko kube esimu ate yo mugore teina kuvako anti era abantu aba bamanyigube kabaina ko biragwe jikwase omuntu kwesiga osoji kwa sametron osoji kwa sa mama osoji kwa sa mukwano go obosoji wo muntu ajibereko no buvunanyizwa anti buli yankubira muddemu okujjako nga ekintu ekyo ansa gwajirina naye bwe kiberanga basoji solvinga leka esimu babere nayo osobola okunyumirwa olunako ekirala ekidako obera munaye ngogera from ekidala katigeze obadde mugole soko se omuzungu kyatugamba take a deep breath osem shegera tabikolanga ni mu primary kakati echo kijja kuyamba okusoka okufulumya stress oyo n'okufuna confidence abalabaga amuno soko onyoyo kutwenge ofune confidence neddate ebiyinza okushankalanyiza olunaku n'okukyamuka ebitaliyo kyovula abantu abamu akyamuka nnyonyonyo nga anywedde omwenge kuba bamugambye kugenda okumuwa ki confidence natuka mukidala n'atandika okuzina amazina agataliyo naye gwe soko kakane ose teweche kaku pressure ushitegera mkwano akati nomuna ingana tiro kumaliriza ishira mkwano chosokola okubera ngo okola okubera nga wewa obudde no umula bonewa obudde no umula ngo nakuru natiro kutuka kija kuba kitegeza nti olunakuru lujja gendo okutuka nga oli fresh nga tolina tulo chovula babamu obusiki babuteka wonge bulayo olunakuru mu tiweru ombaga webera nge bade ya ramkaga nga ya ramkaga yenatekawo akasiki ke nekabera nga kara kuna kakachi bakitegeza nti olwokutaano ajja kuba nga akola ki nga awumulamu n'ekirala weewa obudde keera ku makya katugeze embaga bagenda bagatta ssaawa ssatu tekigaana kuzuukuka ku ssaawa kkumi kijja kuyamba okutwala obudde bwo ng'onaaba bulungi nga bakolako bulungi ng'oyambala engeri yennyini nyini gy'obadde oyagala oyambale ne earing ozambala mu ngeri yennyini gy'wali oyagala oyambale bw'onaasalawo nti ebintu bitandikere eti olunaku olulijja kwonooneka nesha mukana ayina okwanjula oba alina embaga ebyosobola okubifaako ng'olunaku lutuuse ayina mukwano gwe osobola okumugamba nti kola bino olunaku lusobola okukunyumira okitegeera mukwano wegambira nti kati omulemu katini tukyagenda maaso n'emikolo n'embaga nange shalita mutaawe teerabira kubeera ng'ofuna bizigo bya edsons byonna ebizigo ebiriko edsons byebisinga okukola kati omulemu katini.